أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mukadamu murungi acheku mideko Salam TV natira munange tukwaniriza program ya feno dawa special omtestesi irango mwanjuzi ndi Shaban Othman Menya ajikira ntino mu program za fezino tuba tutunulira nadala ebintu ebyenjawulo ebyo ebisobola kubera ntino bichusa obulamu bwaffe tusobola kubera nga tuwangalira mu bulamu obulungi wano ku nsi sako ne kuna kulenkomerero kubanga tugenda kubera nga tubuzibwa maso ga Allah subhanahu wa ta'ala edanga edini ya feno eyo Uislamu iyo dini ngazi buli kimu kyonna kyonna ibera ekitwaliramu kai na kwekityo ebitunulira mu program za fezino nga ezadda awa special wabulanga sirinzeka wandimo ne mukadde wange okuva e Saudi Arabia mu kitongole ekimanyikiddwanga Nadwatul Alamiyya lishabab alislami oba kiyite wame World Assembly of Muslim Youth iranga yomu kwa maseka baffe abakugu ennyo mu mirimo gino ejadda awa iranga mukadde waffe ye Sheikh Mazin Atwaji Abu Abdul Azizi wetuli na iwano olunaku luno olwaleero mu kaseera kano wekati afadhilati Sheikh anurahibu bikum maratan ukhra fi kanat salam ahlan wa sahlan wa hayyakum Allah wa hayya Allah al ikhwa wal akhawat wal mushahidin wanono ya mukadde waffe Sheikh Mazin Atwaji okuva eri mu kitongole kyenkutegeezezzaako ekitwala abavubuka abasiraamu mu nsi yonna nga kirina ekitebe kyakyo ekikulu mu kibuga Riyadh mu nsi eya Saudi Arabia kale nabwe kityo tubeera nabo nga bagenda batusomesa bagenda batubuulira ku biki betekeddwa okubeera nga tweyisaako era nga ku mulundi guno insha Allah ta'ala tugenda kubeera nga tutunuulira ennyumba yo omusiraamu ebeetekeddwa kubeera etya jikira nti nno teri muntu yenna yenna kuno ku nsi okugyako nga alina wawangaalira kati nga ggwe omukkiriza ennyumba yo eteekeddwa kubeera nga ebeera etya okusinziira ku njigiriza yeddiini yaffe eno eya Uisiraamu fadhilati Sheikh la'allana fi hadha albarnamij insha Allah saufa natanawal qadiya tataallaku bibayt almuslim insha Allah ta'ala الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد فإن الحديث عن البيت المسلم من أهم القضايا التي يجب أن يتذاكر بها المسلمون دائما لأن البيت المسلم هو أول خلية في هذه الأمة أغنب نتنو مبتوف إنسونغا eno yokubera nti tutunulira ennyumba ey'omusiraamu yemu ku nsonga enkulu ennyo omuntu gyandibadde atunulira ennyo era nga n'obukulu bwayo bulabikira kubeera nti nno obusiraamu oba ekibiina kino eky'obusiraamu tekirina wala wonna wonna wekisinziira okugyako nga kisinziira mu nnyumba eyo kandi nabwe kityo ennyumba eno ey'omusiraamu yemu ku nsonga enkulu ennyo ziteekeddwa okubeera nga tutunulira أول ما يمكن أن أذكر به هنا أنه على قدر اقتداء البيت المسلم ببيت النبي عليه الصلاة والسلام تكون سعادته أقام بأنتنو تتكر دو كبيرا أنك تتكر دالا نادالا مكسيرا چلو وكبيرا أنتنو أنيوم بيوم السلام يتكر دو كبيرا أنك إغوبيرا ngetwala ekyokulabirako ekyennyumba y'omubaka wa Allah Muhammad okusasa n'emirembe gibeere كويه. كيف كان بيت النبي عليه الصلاة والسلام؟ كيف كان يعامل زوجاته؟ كيف كان يعامل بناته؟ كيف كان يعامل أحفاده عليه الصلاة والسلام؟ nabwekityo omuntu okubeera nti nno afuna emirembe abeere ng'agoberera ennyumba nabi sallallahu alaihi wasallama gye yali awangaaliramu oba amaka ngeri ki gye yali ayisaamu abantu be ngeri ki gye yali ayisaamu bakyala be ngeri ki gye yali ayisaamu abantu bonna bonna abaali mu maka ge كيف كان النبي عليه الصلاة والسلام يدخل بيته يخرج منه كيف كان ينام كيف كان يأكل كيف كان يتعامل داخل هذا البيت
na bwekityo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atunulira ngeri ki gye yalinga afuruma mu nyumba ye ng'agenda ku mirimu gye, ate ngeri ki gye yalinga ayingira nga akomyewo, ngeri ki gye yali akolaganamu n'abantu okutwaliza awamu abaali mu nyumba ye. ولهذا قال الله عز وجل لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم نغويتيو الله سبحانه وتعالى تجهز القرآن ناغامبا انت مزما محمد تشالي تشاكرابيراكو اتشيرونجي جمولي إلى الله نبي رانغا تجهز كون سونغا يموي ناغامبا انت bagambe gwe Muhammadin kusasane mirembe jibere kuye bwe mubanga munjagalanze Allah mubirenga mubanga mwagala Allah mubirenga mungo beriranze Muhammadi ebyo nabyo na binajja nabyo. دعونا الآن ندخل في بيت النبي عليه الصلاة والسلام. كيف كان هذا البيت؟ كيف كانت سعته؟ كيف ما هو الأثاث الموجود فيه؟ كيف كانت هي ستائره وسجاده؟ kale na bwekityo kati katubirenga tugendera ddala kati mu nyumba y'omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala ngeri ki gye yali efaananamu, abaffe entebe zaalimu nga zifaanana zitya, oba ebyokutuulako ebyalimu byali bifaanana bitya. walihatha kana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam baytuhu qurabata mitrain ila thalathat amtar fi mitrin wa nisf ila mitrain faqat. Era tutunuulire obugazi bw'ennyumba ya nabbi yali yenkana etya, obanga ogitunuulidde zaali mitazi zaali mita 2 ku 3, amakulu teyali ngazi nnyo era teyali ddene nnyo. Hatta kana nabi alayhi salatu wasalam idha salla qiyam al-layl wa arada an yasjud yalmasu rijla aisha radiyallahu anha hatta ta'khudh rijlayha liyasjud. Kale na bwekityo omubaka Muhammad okusasa n'emirembe gibeere ku ye bwe yagalanga okusaalako ekiro ng'asaalira mu nnyumba ye, mwana watu wagendanga okulabanga ekyenyi kye akiteeka ku bigere bya mukyala we Aisha, oba n'abeeranga abisembezaako eri ku mabbali asobole okubeeranga afuna wawaateeka omutwe. Amma an alfarsh fala farsh la yujad farsh illa shay'an yasiran mumkin yakun hasir idha nama alayhi athara fi janbihi alayhi salatu wasalam. Bwetubanga tutunuulidde mu nyumba ya nabbi temwali kapeti, temwali ntebe, wabula mwalimu obuntuntu obutono ennyo, era nga bwabanga yeebase mutuufu bwe yeebaka bw'ati ku ludda luno olwa kkono ogenda okulabanga ne wennyini weyeebase nga waliwo obuufu obusigaddeko ku mubiri gwe ng'amakulu nga bwesalaasala nga bulaga okunyigirizibwa oba ettaka oba ekiwempe kyabadde yeebaseeko ne kimusigalako bwe kiti. ومع صغر هذا البيت كان هناك ستار قماش إذا جاء الرجال وضع الستار حتى تكون عائشة في القسم في قسم والرجال في قسم وكذلك غيره بيوت غيره من الزوجات. إلى نويتيو وبفوندا ونيومبا يومبكا محمد صلى الله عليه وسلم نيوانكو بدينغا يالين فوندا نياتي رمانا واتو وانينغا ورتيمبي era nga abasajja baba bazze olutimbe oluluteekebwawo Aisha n'abeera nga abeera ku ludda luli n'abaami nabo ne babeera nga bali ku ludda luno nga teri alaba munne. Nabwe kityo amayumba ga nabbi amaka ga nabbi amala gonna gonna agasigadde gonna gaalingangamu entimbe ezo eziiziiza abakyala be okubeera nti nno balabibwa abasajja ababa bazze. Lam yakun hunaka sarir, lam yakun hunaka karasi liyajlisa alayha, كل الامر على الارض. الى نابويتيو من يومبا يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم تمواليمو مانا واتو نتبه زاكو تولاكو تمواليمو تشيتاندا نتيو بالياو اتشيباكو وابولا بيونا بيونا اوكوتولا اوكويباكا بيغويدانغا وانسي يويالي اكوزيسا. اما الاثاث فالنبي عليه الصلاه والسلام لم يكن بيته مليء بالاثاث، لربما كان هناك قدر يطبخ عليه واحد وليس هناك إلا إناء أو إناءين وقربة لشرب الماء. إرانغا من يوم بك محمد صلى الله عليه وسلم تموالي مو بيومبو بياكو يوندا تموالي مو ابن تبنى بنا ابن كوزة سوا كتنغا ولا بمونتو نابدا نديرو نابدا نغا لتكا مبلش مو چونة چونة ندا يتموالي مو وابولا موالي نغا مو سبيچي ايجا باسولو كبيرا انتي نمانا واتو با كوزة سا مو كفومبا ابن كوليا بياوي ساكو نيري كوبو بيبالي نغا با كوزة سا بيبالي من يوم بك محمد كساسا نمي رمبي
لم يكن هناك ملابس كثيرة، لربما لبس أو لبسين، عمامة أو عمامتين فقط للنبي عليه الصلاة والسلام. إلا توالي وونغو ينينجي نبي زيالي انتيا يامبالا زيالي انتيا أكوزيسا أكوجا كيش تامبالا كيني شوكو متوي إبي بيالينغا أكوزيسا. بل حتى المرأة عائشة رضي الله عنها لم يكن عندها 10-20 ثوب وفستان، لم يكن عندها ذهب وقلادة، بل حتى لما كان في غزوة المريسيع الذي ضاع فيها العقد لم يكن لها، وإنما لأختها أسماء بنت أبي بكر. قال نبويش تيو نما ما وفي عائشة مشالا والنبي خصوصا نمر بجبيرك ويا نيت يعني نانغو ينتي وبالي نانغو يكومي وبالي نانغو يمكومي عبيدي nedda yali tazirina newankubadde tyalina zaabu wadde ebikomo bino abakyala bye bateeka mu bulago bwabwe tiyabirina atolaba ne mu lutalo lwe baali bagenzeemu ekinyere kye yali alina nekimubulako tekyali kike kyali kya muganda we ayitibwa Asma muwala wa Abu Bakari tekyali kike kyekinyere ekyamubulako mu lutalo. يا مسلمون يا مسلمات يا أيها البيت المسلم يا أتباع النبي عليه الصلاة والسلام، هذا هو بيت نبيكم عليه الصلاة والسلام. أوانغ قوم غاندا وانغ مسلم ومسجى أوانغ قوم غاندا وانغ مسلم ومشالا أوانغ ما بسلم ومنا منا أيو يالي النيومبا يوم بكر محمد صلى الله عليه وسلم نجاب مجربي ويتيو بيالي فانانا. حينما أكون فقيرا لدي بيت ألبس ثوبا آكل شيئا لأعلم أني أفضل من حال النبي عليه الصلاة والسلام في الدنيا. كالي نبوي كتيو ببوبي دانغا أولي موافو نياتنغا أولينا ووسولا أولينا إنيومبا أصبولو كويتو ساكو إيشو كوليا نصبولو كويتو ساكو نيشو كونيا. Kale nabwe kityo oba ate gwe embeera gy'obeeramu gy'owangaaliramu esinga ku eyo omubaka gye yali awangaaliramu. Larubama kana baiti dayiqan lakinahu ghurfatayn أو ثلاثة ومكان للطبخ ودورة مياه، ولربما كان عندي قدرين أو ثلاثة وصحون. النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن عنده ذلك. قال نبوي كتير ينزل كبير نعى أولينا إنيوم بايو نينجا كلكو أولينا وفوم بيدا إنيوم بايو إريكو وشاميرا أماكرو أكايغو إتشيغو ساكو نكابو يونجو إيرا نوبير نعى أولينا نا ولا وفانا كوا تونغا وغزي nabwe kityo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam umbaka wa Allah ebyo byonna byonna yali tabirina. Olina amasowaani agasuka mwabiri, olina amasepichi agasuka mwabiri, ebyo byonna umbaka wa Allah yali tabirina. Larubama kuntu faqiran lakinnani akulu dhura aw ghayriha. Annabiyyu alayhi salatu wassalam kana yamur alayhi ash-shahrayn la yajidu ma yakul illa at-tamr wal ma faqat. Nabwe kityo goyinza okubanga mwana watu osobola okubeera nga wefunira akawunga oba kasooli n'obeera nga olyako n'otambulirako, naye omubaka wa Allah sasa n'emirembe gibeere ku ye yamalanga emyezi ebiri nga talina kirala kyonna kyalya okujjako entende n'amazzi byokka. هذا ليس معناه أني لا أسعى في الأرض ولا أطلب الرزق، لا، بل الإسلام جاء بأن أطلب الرزق، لكن هذا هو حال النبي عليه الصلاة والسلام مع أمره لنا أن نطلب الرزق. kale nabwe kityo kitegeeza nti nno omusiraamu tojja kubeeraawo ogaane okubeera nti nno okola oba onoonya riziki. Nedda awamu n'ekyo eyembeera nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama yagibeeramu, naye ate n'atulagira n'abeera nga atulagira tubeere nga tunoonya riziki, tubeere nga tunoonya ebintu ebisobola okubeera nti nno bituyimirizaawo tusobole okubeera nga tubeera mu bulamu obulungi. الله عز وجل يعطي الدنيا أناس يحبهم وأناس لا يحبهم، فيجعلهم أغنياء، وكذلك قد يكون فقراء من يحب ومن لا يحب، لكن الآخرة لا يعطيها إلا من يحب. قال نبوي كتيو الله سبحانه وتعالى إنسين جوربا أجيغابيرا أومونتو نابيرا مونغا مغاغا نابيرا مونغا أجيغاليرا مو أجيغابيرا أو يغوابا يغادي
nabira nga musitula madala kunamufula omugagga ate era nabwe kityo gwabatayagadde era naye nabira nga amufuula omugagga nabira nga abeera mu bulamu obusinga okubeera obulungi kuno ku nsi era nabwe kityo obwavu oba embeera embi agiteekamu omuntu gwabayagadde gwasingwa okwagala era nagiteekamu n'omuntu oyo gwatayagala kuno ku nsi olw'ensonga nti nabatamukkiririzaamu amakulu nti abantu bonna bonna abakkiriza n'abatali bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kuno ku nsi abawa ebyengera oba nabeeranga abibamma naye ate ku lunaku lw'enkomerero Allah subhanahu wa ta'ala yo okwesiima agenda kuwa abo bokka abamukkiririzaamu abakkiriza obwannamunigi nabwe abakkiriza nti nno yasinzibwa yekka tolimalayo nayenna asinzibwa qala allahu azza wajal wabtagi fima ataaka allahu addaara al akhira wala tansa nasibaka min addunya walihada qala annabiyu alayhi salatu wasalam arrajulu alqawiyu aw almu'minu alqawiy khayru wa ahabu ila allah min almu'min الضعيف وفي كل خير kale nabwe kityo Allah subhanahu wa ta'ala ategeza mu Qur'ani nagamba nti beranga ononya mwebyo Allah byakuwadde ngononya mu enkomerero nayate tewerabira omugabo gwo kuno ku nsi ate omubaka Muhammad okusasa n'emirembe gibeere kuye nategeza nagamba nti omukkiriza owamaanyi asinga omukkiriza omunafu na buli mu nsonga yonna yonna biba birungi byerere linasa fi dunya fi talab al halal wa al mal al tayyib huwa khayrun lil muslim wal muslima walakin idha qaddara Allah ala al insan alla yakuna illa faqiran falyatadhakkar hal an nabiy alayhi salatu wasalam kale nabwe kityo tutekeddwa okubeeranga tugenda netukola nitubeeranga tunonya riziki Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusaba abeerenga atugulirawo tusobole okubeera nti nno tubeera mu mbeera ennungi nawa eri ekyo nga kikakata ku musiraamu omusajja ne ku musiraamu omukyala naye senga Allah subhanahu wa ta'ala aba akugeredde notasobola kubeera nti nno ogaggawala notasobola kubeera nti nno ofuna riziki ekumala nobeera mwavu nobeera mu mbeera etali nnungi muganda wange beeranga ojjukira embeera nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam gye yali awangaliramu embeera nabi Muhammad okusasa n'emirembe gibeere ku ye gye yalimu albina kana min attin assaqf kana min sa'af annakhl yani qarib min qasab assukkar aw ghayra agamba nti nno ennyumba ya nabi sallallahu alayhi wasallam yali yazimbibwa mutaka amatafaali gaayo gaali gaakubibwa mutaka ate akasolya kayo oba ensereka yayo yalinga ekolebwa mu miti gy'emitende ngiranga emitende egyo nga bw'olaba ekikajjo bwe kibeera bw'atyo nno ennyumba ya nabbi bwe yali yaserekebwa era nga gyasulamu omubaka wa Allah hatha albina wa hal alathath lakin kaifa kana yataamalu alayhi salatu wasalam ma'a man fi albayt eyo nno ebyo nno bikwatagana ku nnyumba nabi sallallahu alayhi wasallama gye yalimu engeri gye yali efaananamu nga bwe tukikunyonyodde naye ate yali akolagana atya n'abantu abo abaali mu nnyumba ye kana nabiyu alayhi salatu wasalam la yaghibu kathiran an ahlih yadkhulu baytahu fayusallim wa yaqulu du'aa dukhuli albayt ثم يجلس يتكلم مع اهله ويبتسم لهم ويسمع اخبارهم نويتي النبي صلى الله عليه وسلم مكوتغانا نوكولاغانا نابانتو بي يالينغا تبابولاكو اكيسيرا تشوانفو ايرابو ياكومانغا بو وكا نابيرانغا يايينغيرانغا مو نيومبا يي nabala musa nabatolera ku salam nabatolera ekiramuso ekyemirembe natula naberanga ayogera nabo naberanga saga nabo naberanga abalaga nakamwenyu mwenyu bali sheikh shaban kana nabi sallallahu alaihi wasallam taqul aisha yakhsifu na'la yani idha kana ni'aluhu akramakum allah maqtu'a yakhituha wa kana yakhitu thawbahu wa kana yaknisu baytahu thumma idha hadarat as-salah kharaja ila as-salah وهو محمد عليه الصلاه والسلام كاينه وجهه مغانده وانجي عائشه ماما وابكريزه مشاره والنبي صلى الله عليه وسلم اتجهز انا غامبا انت امبكه والله
engoye senga engoye za nabi sallallahu alayhi wasallam bwezalinga ziyulise yasobolanga yekenyini okubeera nti nno azitunga nengaloze nabwe kityo engato ziyalinga ayambala bwezalinga zigubye yekenyini nga agezaako okubeera nti nno azisimula era n'abeera nti aziyonja teyakoma ku ekyo wabula n'ennyumba yajeeranga n'abeeranga essola bwe yatuukanga olwo nno ng'afuluma n'agenda okusaaza abasiraamu oyo nno ye mubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala gwe tulaba era Allah gwe yatutumira ebyo bye yali akola إذا النبي عليه الصلاة والسلام كان يخدم أهله ويساعدهم في أمور البيت ليس كمثل بعضنا ممكن أن يدخل البيت يجد أنه لم يكنس فيغضب ويحصل المشاكل بينه وبين زوجته لا بل كان يساعد أهله حتى في كنس البيت كان نبويتيو نبي صلى الله عليه وسلم بواتيونو ويالي آكولا غنانا بانتو بي وكاوي من يومباي إرانغا yali akola emirimu egyo gyonna gyonna gye tukulaze egyo egy'okubeera nti nno ayambako mukyala we mu mirimu gyonna gyonna naye tuli mu kiseera nga ojja n'okyesanga nga omu ku ffe ku basajja ng'akomyewo waka n'asanga ennyumba nga nkyafu mwana wattu ate ne lubeera luyombo lwaki ennyumba nkyafu lwaki kino kiri bwe kiti ne bwe kiti oluusi ne kireeta obutategeeragana waka naye nga tunuulira nabbi sallallahu alayhi wasallama yalinga ayera n'okwera ennyumba ate nga yombaka wa Allah okusasa n'emirembe gibeere ku ye wannabi alayhi salatu wassalam kana yuawinu ahlahu bishakl ajib jiddan wa yumazihuhum fi lbeit حتى إن عائشة رضي الله تعالى عنها أرادت أن ترى كيف أن أهل الحبشة يلعبون لعبة الحرب فكان النبي صلى الله عليه وسلم يجعلها تجعل ذقنها على كتفه وتراهم لأن بينهم وبينه وبين المسجد فقط ستار فتنظر ويقول لها انتهيتي تقول لا سأنظر قال النبي صلى الله عليه وسلم يلينغا أساغا نابانتو بيه yalinga akolagana nabo bulungi lumu Aisha Allah asiime ku ye mama w'abakkiriza mukyala wa nabbi sallallahu alayhi wasallam yali yamugamba nti njagala kulaba ku basajja bano abaddugavu abava mu Ethiopia ngeri ki gye balwanamu entalo zaabwe kubanga baalinga ku mabbali awo nga bagenda beetendeka engeri gye balwanamu naye nga nabbi sallallahu alayhi wasallam addira ekirevu kye oba n'addira n'akiteeka ku kibegabega kya Aisha n'abeera nga amugamba owange omaze okubalaba omaze okulaba ky'oyagala olw'ensonga nti wakati w'ennyumba ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaliwo lutimbe lwokka kale nga amusitula n'abeera nga amule alingiriza wali okulaba abasajja bano abaddugavu engeri gye bali betendekamu okulwana nga nabbi amubuuza owaaye omaliriza okulaba oba nedda omaze oba nedda Aisha ng'amugamba nti sinnaba nga nabbi asigala naye kale laba embeera gye baalimu omukwano ogwo gwe baalimu ne neeyisa gye baali beeyisaamu kana idha qaama min annawm wa salla alfajr qala indakum ta'am aw qabla an yusalli alfajr qala indakum ta'am qalu la qala inni saa'im ما يزعل ويقول لماذا لم تطبخوا اليوم وكيف نأكل يأكل الموجود لم يكن موجودا شيء أكل تمرا لم يكن موجود صام قال نبوك النبي صلى الله عليه وسلم ويكينا نغا كمتشا نغا تنبا كبير نغا سالة سبوهي يبوزا نغا بچاربي أبف مرينا وكو كوريا نبام غاما نغانت نو تكالي و نبا غاما انتكالي نزين سيبي اچون نو چاكويغا چاماني نيو kitujja kumubaka Muhammad osasane emirembe gibeere ku ye nti abakyala muteekeddwa okubeera abayiiya ne mubeera nga buli kaseera mutegekera babba bammwe ebyokulya oli bw'abanga akusanze n'akubuuza owaaye waliwo ekyokulya alhamdulillah kale nabwe kityo omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yabuuzanga abakyala be nga tannasaala oba nga amaze okusaala bamugambanga nti wali kyakulya ng'agamba nti nsiibye era teyabavunaananga kale lwaki temufumbye kale lwaki temutegekedde kyakulya weyasanganga w'entende ng'ali ezo bwewasangangawo amazzi ng'anywa ago era teyavaako mu mbeera olw'okuba abakyala be tebamutegekedde kyakulya sallallahu alayhi wasallam shuf hadha lutf yani fi ttaamul la umuru dduniya tamshi
إن حصلت الحمد لله إن لم تحصل فالبيت المسلم وسعادته أهم كاين ابوجتيو لابو بوكوالتا امبولا بونو أمبكا وا الله بوياليكو زسا إلانا بويتي نيومبا يوم السلام ويتكي دوك بين أنجي بيدا بنبي انتو بياكونسي bitwaza butwaza webanga webira alhamdulillah ngatuwangalira mu mirembe webanga tebiriwo nabyo alhamdulillah ngobula mu bugenda mu maso buyutul muslimin alan qad yahsul mashakil wa furaq bayna azwajayn wa talaq bisabab tafah ma waffarta li shay taqul lahu wa huwa yaqul anti la tuslihina at'am jayidan aw la taknisi albayt da'iman aw alwalad lam yughassal thumma tahsul mashakil wa qad yutalliq kale nabwe kityo gakwisa nanga enyumba amayumba gabasiramu enaku zino gajude bizibu buri kasera babera mu nyombo ekibaviramu nokubera ntino mwana watu bag omcha abami bata abachala babwe ne babagoba nenga lwa busonga butono obutalimu nosanga olinga agamba mukazi we lunze chikungo beseza sikwagala anti tojirachi toyonja nyumba amakulu oli muchafu oboli chi ebintu ebifaana bwe bityo kati gwo mwami lwaki tobikola oba nosanganga omwana talina kyakoze anti sagambe mwana nogamba omukyala anti omanyi tomanyi kufumba gwe kali nabwe kityo neberanga ebintu ebitalimu neberanga byawukanya abafumbo النبي عليه الصلاة والسلام كان يتعامل مع الأطفال بطريقة عجيبة جدا كيف أنه يعلم أن الطفل يريد اللعب اللعب والمزح مع أنه من هو محمد عليه الصلاة والسلام أفضل البشر ومع هذا الطفل يريد أن يلعب هل يلعب معه النبي عليه الصلاة والسلام أم لا يلعب kale nabwechitiro omubaka wa Allah usasane milembe jibere kuye yalinga ayagala nnyo okusaga nabana abato nokuzanya nabo umberaza bwezo nazonna kai tulira onomubaka wa Allah nina bengeri jyali akwatagana mu nabana nabengeri jyali azanyemu nabana nategera embera bwefarana bwetyo eyokubera nti nabana aina engeri gyabakwatamu awamu nechonga Muhammad okusasana emirembe gibere kuye yasinga ebitonde byonna yasinga ebbeeyi ebitonde byonna byonna naye raba engeri gyali azanyangamu nabana laba engeri gyali akwataganamu nabana yati alhasan aw alhusain wa huwa saghir fayaftah lahu annabi alayhi salatu wasalam famahu توجد اللهات هذه التي تتحرك خلف اللسان فيراها الصبي ويضحك فيفرح النبي صلى الله عليه وسلم لأن حفيده يضحك ما شاء الله كاين بوشتيو تنولد بزكروبي حسني نهسيني بيبجع غير النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم أبي كورا أكامواك نقبول أبا كانت كانت أكالي وانسي ورولمي كانت أكابي أكاكوتي ورولمي يياسما يأبي كورا أكامواك bazukurube ne bakalaba bwe bakalaba akazanya bwe bati bwe kati ne baseka ekyo kyasa jusanga mubaka wa Allah usasane mirembe jibere kuye kana yaf'al lahum musabaqa fayaj'al yadayhi hakadha wa huwa ba'id kharij albayt wa yaqul man yasbiq li falahu kadha wa kadha fayarkud alhasan walhusain wa quthm ibn alabbas yarkudun thumma yasilun wa yas'adun ala sadrihi wa ala wajhihi wa yuqabbiluhum wa yahtadhinuhum alayhi salatu wasalam kale nabwechita nabi sallallahu alayhi wa sallam yafurumanga wabweru wenyumba ye nabenanga yayanjuluzanga emikono gye ngabateddewo akazanyo akokubeera nti nno basindana nagamba nti ani anasoko okutuuka gendi amakulu omwana ono ekifo kiri kyalimu ekyawala nga balina okudduka ngeyanjuliza ekifuba ky'emikono gye bwati ani anasoko okutuuka gendi mberenga muwa kino na kino na kino kaina bwe kityo Hassan ne Hussein sako ne muwala ne mutabanyi wa Ibn Abbas Kuthaim ni baberanga badduka nga badduka okutuuka we badduka nga webali ni baberanga abagwa mu kifuba abamu ne balinyanga kubigabega abamu ne balinya ku mutwe abamu ne ba buli omu bonabona nabiranga abasitula nayenga musanyufu eri abana bano Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bal kana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam Sheikh Sha'ban yusalli bil muslimin falamma sajad sajda athaniya tawwal atal fa khashiya al muslimun thumma rafa'a falamma intaha min as-salah qalu as-sahaba khifna alayka annaka yani asabaka shay qala la inna ibni hadha al-hasan قد ارتحلني يعني صعد فوق ظهري فيقول أنا ما أردت أن أرفع بسرعة حتى يلعب ويأخذ راحته ثم رفعت لما ابتعد ما شاء الله ما شاء الله كاين ابوجتيو تنولي النبي محمد اكسسني من بجيبيركويه لومو يالي اساز ابا سلام
wamala okubasaazira akeesooka n'abasaazira akeeyookubiri n'agenda ku sujuudu. Bw'atuuka ku sujuudu n'abeera nga yalwawo nnyo, yalwawo nnyo, ekiseera ne kituuka n'avaayo. Lwamala okusaala, basahaba ne bamugamba nti, owange gw'omubaka wa Allah, obadde otutiisizza engeri gy'owanvuyizzaamu, tubadde tumanyi nti nno waliwo ekikutuuseeko. Muhammad okusasa n'emirembe gibeere ku ye. Kyava abategeeza n'agamba nti, nedda, mu kiseera we navunamidde bwe nti mutabanyi wange ono Hussein yazze n'antuulako kuno ku kibegabega bw'ati, kati ne nti okubeera nga nsituka mangu nga ne muleka abeere ng'azannya paka wanaagira ki, paka wanaakooyera. Yes. Era okukakana nga Hussein yamala n'avaawo nabbe n'alyoka ayibuka. Tunuulira embeera eyo. الآن لو واحد منا يصلي وسجد وجاء ابنه فوقه شيل ارمي ها بعدين ممكن يتألم الابن لا العب انا في صلاة شيل الابن يقول لزوجته النبي عليه الصلاة والسلام يفعل هذا امام الصحابة يصلي بالمسلمين كاين ابو اتشيو وينزو كسانا كاتينغا تاتا ابدا سالا اكوتامي وانسافو نامي وانسي ومانا فينا متولا كمتوي omwalo ya masrabu situ zinamuka sukeri olokubanga anti asala noruva nyima naberanga agamba banange se kwembanga asala sagala mwana kujajendi oba nangagamba mchala we amakuru ntino azizo omwalo no kuberanga jajali nga asala asonga ati chandi bade cha kuigira ko cha manyi nyo eri omwalo ono naye tunuli ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalinga abana abaniriza wadenga ali muswala atawa munecho nga kulembedde abasiramu muswala. بل سأعطيكم موقف الأخير. النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب الجمعة ثم نزل من المنبر وهو يخطب ومشى بين المسلمين وإذا بالحسن أو الحسين يمشي صغير عليه ثوب فهو طويل الثوب يدعس على الثوب ويسقط فحمله النبي صلى الله عليه وسلم معه إلى المنبر فقال إني رحمت هذا الصغير ابني إنه يعثر في ثوبه يعني يسقط وأخذه ورجع إلى خطبته وأكمل الخطبة. Kale nabwe kityo atirabe ekyokulabirako ekirala omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yali asoma khutuba nga ali ku mimbali n'amala n'avaayo nakka wansi era nga ali mu khutuba n'abeera nga yasisinkana Hussein oba Hassan naye ng'omwana ono bwali bukyali buto bwe buti naye nga bwambadde engoye zaali nnene ku bwo nga buli lwekatambula bwe kati mwana watu kagwe ekigwo olw'okuba kakyalikana kati olwekatambula kagwe ekigwo kati nabi sallallahu alaihi wasallam kyavaava ku mimbali n'abeera nga jjaje kali n'abeera nga akasitula n'asitula Hussein n'abeera nga addana agenda naye eri ku mimbali n'abeera nga asoma khutuba nga ali naye bwekyaggwa n'agamba nti mu butuufu ekikozesezza kino njagadde kusaasira mwana oli abadde atambulanga bwagwa abadde atambulanga bwagwa kati laba ekisa kya nabi Muhammad okusasa n'emirembe gibeere ku ye. Ma qal ana akhtub wakeif Fatima tatruk ibnaha hafida yati wa yufsid ala nnas fi lmasjid la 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 akhadahu ila lmimbar kaida bwekito nabi teyasobola agamba nti nze olw'okubanga mbadde ndi kubuulira abasiraamu era n'agamba nti kale lwaki Fatima alese omwana alese muzukulu wange n'abeera nga ataayaaya mu bantu oba nga atambula mu bantu nedda wabula yeki yakola yagenda bugenzi n'abeera nga asitula Hassan n'abeera nga amusitula n'abeera naye ng'asoma khutuba. Law anna wahida minna yazim rijal fi baitihi ala lghada wa zawjatu tasna alطعam mashghula thumma dakhala wahid min abna'ah malabisu waskha يدخل إلى الزوجة كيف يدخل الابن هكذا متسخ والرجال عندي وكيف يزعجنا. شوف محمد عليه الصلاة والسلام ماذا يفعل مع الأطفال. كان نقول شيء تقول شكرا بلا كنا دارين سانجزينو وينزو كبير نانغا ويسبا نو نو بقى ما بنا مجت ليه شيء مسنا وبكاري مجت ليه كاري مجت من شاري لكو ما أنا واتو ومشارا نبي دانغا أريري بيزي أري مفهوم أتجك مري oba abategekera ebintu nevaayo akaana katabanyiko oba kawalaako ne kajja gye muli kyokka nga kakyafuko nga kakyafuwadde tekatululikikako mu kiseera kino olaba omusajja bw'akakwata supiidi n'akazaayo kale ggwe oli mukyala ki noleka akaana kakyafu konna konna ne kajja gye tuli fa abagenyi ebintu ebifaana bwe bityo naye tunuulira nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engeri gye yali yeeyisaamu
engeri gye yali akolamu ebyo byonna byonna nga kyakulabirako gye tuli ama an banate فكان يحبهن كثيرا يسأل عنهن إذا دخلت فاطمة قام وقبلها بين عينيها وقبلته وأجلسها في مكانه يسأل عن أزواجهن عن أبنائهن عن صحتهن وهكذا النبي صلى الله عليه وسلم لا يترك هكذا وإنما يراعي شعور البنيات قال نبوش النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما أنا وتواريب شرطك أكوانا أبو بوارا يبا غرانغ نيو موارا وفاطمة بويا ينجي رانغ جالي نينينا مسانيفو إروكا كانانغا ukakana nga mwana watu amunyegedde mukyenyi nga mwana watu agezezako okubeera nti nno amusembeza era bwe yatukanga ngaamubuuza owaaye bba waali atya abaana be bonna bolya babuuzanga babba bamwe bali batya abaana bamwe bali batya mubalese nga bali batya ekyo nekibanga kiraga nabbi sallallahu alaihi wasallam yalinga afaayo nnyo ku nsonga z'abaana naddala abaana abato abaana b'obuwala bonna bonna nga nabbi sallallahu alaihi wasallam أخيرا أساس سعادة البيت المسلم أن يترك المعصية وأن يحرص الزوجان والأبناء على ألا يكون البيت مكانا لعصيان الله عز وجل نبوي كتيو إنسونغا جتوغينو كمينا نغا تسيم بيا يوكو تنوري دا ينسونغا يوكو بيرا انتنو بيشي إبفورا إنيومبا وكبينا نغا يدنبي biche bifura amaka go musiramu okubeeranga masanyufu enyombe zino tunyo kubeeranga amakaga fetino kubeeranga tugafura nga musinji gwa kutiramu Allah subhanahu wa ta'ala tuleme kubeeranga tufura mayumba gaffe nga yensibuko yokubeeranga tujemera Allah subhanahu wa ta'ala المعصية بكل أشكالها نحن نعم لسنا معصومون سنقع في المعصية لكن نحاول أن نخفف منها ألا نقع فيها خاصة أكثر من مسألة أذكرها الآن نبويتيو بكدب عنك فينا تشمانين تنو تتوهكو ميوا كوغوامون سوبينغا بانغا أبابكا باكا توندا نبا نبيبي فينا تكولين سوبي نجيتو بيرينغا تجزاكو نيو وكبيرانغا سوبي زينو mwana watu tuze wala tuze balama kakubirenga chifwana na chitia kai nabwe chitio agamu kumakubo itusobola kubiranga tuyitamu okubiranga titugwa mu nsobi zino mukadde wafe agenda kubiranga agatubulira ahamu shay'in ghadhul basar alla yara yattali Allahu ala ar-rajul wa qad nadhara muharraman khalfa zawjatihi aw al-mar'ah tanzuru fi tilfazin أو في الشارع أن ترى ما حرم الله عز وجل إذا حفظ الزوجان بصرهما حفظهم الله عز وجل كاري نبويتيو إنسونغا إسنغرا دالا أوبكرو يوكبيرا أنتنو تكا كنيا أما سوغا في نتوبيرا أنغا تتوغا تنوزا كوبين تو إبي الله سبحانه وتعالى بيا تزيزا أمشالا أموامي أوكبيرا أنغا تتنورا كوباشالا أباتالي بابي tatunula kubachala na miranga abatunulira mumbera endala ezifana bwezityo nabwe kityo abachala abatunulira bantu balala makubo oba wazze wakana beranga amtunulira nchokanga amtunulako chokanga takirizwa kubera ntino amtunulako kali nabwe kityo senga tuba tukakanyiza amaso gafe Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuberanga atukuma aidan حرص المرأة على حجابها كما أمر الله عز وجل وعلى الستر من أعظم ما يعين بإذن الله عز وجل على سعادة هذا البيت المسلم أن تبتعد المسلمة عن التبرج عن السفور عن أن يخرج شيئا مما لا يرضاه الله عز وجل من جسدها أمام الأجانب كالي نبويتيو كويكوبيرا إنسونغي يوكوبيري أمشالا أوكوبيرا نغمانا واتو يبي كيريدا نغا أبسيرامو بويبو كيريزا نغا أبسيرامو بويبو سوميسا nabiranga niwankubadenga afurume makage nabiranga yewala okubiranga afurumanga alibukunya nabiranga afurumanga alina ekimu kubitundu bye byalesenga birabika obutabera chikemo eri bantu balala kale nabiranti no omuchala singaba yikumide mumbera efanana bwetyo amakago gajja kubiranga gafuna okwesima an nuhaqqiqa at-tauhid fi baitina fala نفعل بأنفسنا أو بأبنائنا ما يخل بهذا التوحيد. كارينا بوشيو نوكوينانغا ممكاغافي تتيكامو وبسلام وبانا مدالا
okutongoza Allah subhanahu wa ta'ala mubomu bwe nokutusiza ddala abaana baffe baberenga bakitegeera nti nno tewali yesinzibwa mubiriwo okujjako Allah yekka. Ekintu ekyo nabo tukituukiriza, nakyo kigambo kikulu nnyo okubeera nti n'amaka gaffe galimu akida, galimu enzikiriza y'obusiraamu entuufu yennyini. فلا نصدق مع الله عز وجل في توحيده وفي التوكل عليه والإيمان به. لا نعلق على الأبناء بعض القلائد في اليدين التي يزعم بعضهم أنها تقي من العين أو تقي من الحسد. النبي عليه الصلاة والسلام نهى عن هذا، قال: من تعلق وترة فوتره الله عز وجل، ومن تعلق تميمة فلا أتم الله عليه. وإنما يصدق الإنسان مع الله ويخلص له الدين والعبادة والله يكفيه. Kale nabwe kityo okubeera nga tuyimirizaawo enzikiriza entuufu, kale giyite akida entuufu, obusiraamu obutuufu, kwe kubeera nti nno mwana wattu mu maka gaffe tetubeeramu na bintu byonna biri kyennyume kya kukkiririzamu Allah subhanahu wa ta'ala. Okubeera nti nno omwana wo omuteekako ensiriba oba n'omuteekako obuso, n'obeera nga omusibye ku mikono, oba n'obeera nga omusiba mu kiwato, oba n'obeera nga omusiba mu bulago, ng'ogamba nti munnange omwana ono mukingiriza kiiso, mukingiriza ab'ensaalwa, mukingiriza abalogo, gwe n'obeera nga oteese omuteeseeko ebintu ebyo, obugoyegoye obwo bw'omusiba ku mukono, oba bw'omusiba ku bigere, oba bw'omusiba mu kiwato. Ekyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakitugaana. Ekyokubeera nti nno omuntu yeesiba yirizi, omuntu yeesiba etalasiimu, omuntu yeesiba ebintu ebyo byonna byonna, Allah subhanahu wa ta'ala aba tasobola kubeera nti nno ebintu ebyo abimusasulamu oba abikkiririzaamu. Wabula tubeerenga tulongoosa okwesiga kwaffe tukuteeka eri Allah subhanahu wa ta'ala, gwe tuba tusaba, gwe tuba tubeera naye mu mbeera zaffe zonna. ومن أخطر الأمور تأخير الصلاة عن وقتها حتى تخرج عن وقتها، سواء المرأة في بيتها أو الرجل كذلك في عمله يؤخر الوقت، فإذا صلحت هذه الصلاة صلحت شؤون البيت كله بإذن الله. Nawekiti ate ensonga esinga ddala okubeera embi ennyo ey'okubeera nti nno tulwisaawo esswala okuzisaalira mu budde bwazo. N'osanga ng'omukyala waka mwana watu eswala agirindiriza oluusi n'agisaalira ate mu budde obulala, oba omwami ng'ali ku mirimo gye naye n'omulaba nga eswala agyesuuliddeyo gwa naggamba, asaala ku nkomerero ya budde oba n'agisaalira mu budde obulala n'abeera ng'azigatta, agamba nti singa eswala eba eteredde waka n'ebeera ng'esaalirwa mu budde bwayo, n'ebeera ng'esaalirwa mu bukati bwayo, ensonga z'amaka zonna zonna zijja kubanga zitereera. Ensonga z'amaka zonna zonna zijja kubanga ziri mu kkubo erisinga okubeera eddungi, tewajja kubaawo okutataaganyizibwa kwonna kwonna. وبعدو أيها الإخوة والأخوات المشاهدون من أهل أوغندا الحبيبة، اجعلوا بيوتكم جميلة سعيدة كجمال بلدكم الرائع. كاين أبو إشتيو غومغاندا وانجي أمسرام أمسرام ومشتيتو شنة شنة مامين أمشارة ngabo mulaba ensi ya mu Uganda bweringa nunji mubenenga mufura na mayumba gamwe nganago marunji. في الختام حقيقة أنا أسأل الله عز وجل لكل بيت مسلم في أوغندا وفي غير أوغندا أن يملأه بالسعادة والإيمان واليقين. اللهم طهر هذه البيوت مما يغضبك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا رب العالمين أصلح أحوال المسلمين جميعا. اللهم اهدي قلوبنا وقلوبهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kaina bwe kityo nga tumaliriza pulogulaamu yaffe, mukadde waffe atusabidde n'asaba Allah abeere ng'alongoosa amayumba gaffe, abeere nga amayumba gaffe agateeka ku musingi ogw'obusiraamu, gasobole okubeera nti nno geeyagala, gasobole okubeera nti nno gabeera mu mbeera esinga okubeera ennungi. Fadilatu Sheikh ila allana insha allah fi hadhihi alhalaka naruju minkum kalimatukum alakhira biidhnillah. اختصارا جزاكم الله خير. ابدا انا سعيد جدا واشكر هذه القناه المباركه قناه سلام، واشكر القائمين عليها كما اشكر فضيله الشيخ شعبان، واشكر مصورنا الرائع الشيخ محسن
وجميع العاملين والشيخ مصطفى والحاج جزاهم الله خيرا امين الحمد لله واتيرنا مكدوا فين تماليزا بروجرام يا فينو يبازيزا تي في يمو انونجي ناو بونا بونا abagikorako nabo bonabona Allah kwahisizo kubera nti no eberawo iranga bakade bafe bonabona bamenya amenya Mosinu Mustafa Haji nabarabona bona chokanga n'uyu munyini ayagera namwe tamwera bide barakallahu fikum wajazakumullahu khaira kaina bwechitwe mukadde wange wete nabo tuse ku nkomero ya program ya feno dawa special ngatwade ne mukadde wa fe Sheikh Mazin atwaijiri Abu Abdul Aziz soda kubera nti tubera na yenga tutunulide amaka go musilamu amalunje hakadha wasalna ila nihayat hadha albarnamij wa kana ma'ana ala alhawai fadilati Sheikh Mazin atwaijiri Abu Abdul Aziz wa natamanna lakum husnal mashahada insha Allah taala wa ila liqa wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hayyakum Allah barakallahu fiik amin amin ya rab